Okay, tusinzira ku Ugandan lifestyle nga bulijjo okubanga tuwuliziganya mwebale gye bukwasaganya mwebale akadde ke mutuwa mwebale kubeerayo nsuubira muli bulungi mugyebale gye mukwasaganya. Bobi Wine asobodde okubanga ayongera okuvaayo n'okulajana ku bbula ly'emmere. Omukulu ono avuddeyo n'atugamba nti mu butuufu embeera eyongedde okubeera embi gyali munda. Bobi Wine atugambye nti talina kyakulya, ejjo yatugamba ebyokulya tebiriyo. Olunaku lwaleero ngenza okukeera ku makya nga ndaba ekifaananyi kya Bobi Wine alina emisooli esatu ku mmeeza. Era Bobi n'atugamba nti currently I'm left with only maize in my house. I and my family are depending on maize from morning to night. Omukulu n'agambye nti ye ne famire ye ngwe baliyo tebakyalina kyakulya, basiibirira kasooli gwe bakeera okufumba ku makya, ne bameketako ekyenkya kasooli, ekyemisana ne batabula ku buugi ne babunywera ku kasooli, ekyeggulira ne baddamu ne balya akawunga ne banywerako obuugi ate ne baliirako kasooli ku evening tea. Kale kwegamba okuva ku makya omukulu atugambye nti asiibirira kasooli, alabika ayinayo omukube, ayinayo omukalu, ayinayo obuwunga ne gwakolamu obuugi. Kitegeeza bw'akeera ku makya akeerera ku buugi bwa kasooli n'anywerako kasooli omufumbe gwafuna mu nnimiro ye. Bwe ziwera ssaawa musanvu n'agoya akawunga ka kasooli n'asobola okubanga yeebeereramu. Bwe zifuuka ssaawa kkumi ez'akawungezi n'anogoyo kasooli n'agaana nayo kya kusigiriye n'anywerako kyayi n'aliirako kasooli omwokye, ate ekiro sitiiru n'addamu n'anywa obuugi n'abulirako akawunga ka kasooli n'asobola okubanga yeebaka. Omukulu ono bw'atyo bw'agambye y'embeera gy'awangaliramu. Era bw'atyo kitundabe ng'akikwasizza amaanyi kubanga ku mmeeza ye kwenda bikuliko ebyokulya kubaddeko eminwe gya kasooli esatu n'ekikopo ky'obuugi. Ekikopo ky'obuugi ndabako kimu n'eminwe gya kasooli esatu. Saidi Zawadi alabikolya mbatusizaamu mberenge bwetegereza obulungi. Ayinawo kasooli omufumbe, ayinawo n'ow'emberenge, yina kasooli kyokka ayinawo ne kasooli ali mbuugi. Munnange ebintu bino bizibu osekamu kubanga weewuunya ensi mwe tuwangalira nga wayi eno ye Uganda mwe tubeera oba naye nga yeeyo era nga byebyo. Olwo nga bwali mu nnyumba nga bw'asiibira kasooli ye munne gwe bagamba yawangula obukulembeze bw'eggwanga President Yoweri Kaguta Museveni okusinziira ku Electoral Commission bw'egamba, mwangamba dda nti ema njogere ebyaliyo bannaye, nze ebyaliyo bye biriwo bye mbuuza, ebyaliyo bye byebaka bye byatu kati muwanga twogere ebyo bitumanyi, twogere ebyo babaka bye yatugamba oba okitegedde kati munnaye, nze ebyaliyo birasimanyi manyi ebyo nti byebaka mwe yagamba Museveni yakola ki yeyawangula kati muwanga twogere ebiriwo bye bitumanyi. Kale no byebyo so ye munne yawangula bye baka magwe yalangirira nti yawangula Museveni onako olwo yasibye mu kwevuga navuddeyo waabwe nga gyatambula mpola mu konvoi nga bwe yevuga bwatuuka bwayimirirako kaze nga ebya bifo ebyenjawulo ndeza byenkodde story n'essaawa zino nga alabika omukulu ali mu Kampala kuba ntegeddeko nti agenda beerawo ku City Square oluvannyuma ayogereko eri eggwanga ng'asinziira ku Media Center. Tunabiwuliza ebyo ebyebinadirya naye nga Bobi kyekyo kyabagambye yeri ala kasooli gwanywera ku buugi era gwasiibirira bwajja n'alya ku mufumbe n'alya ku mwokye n'alya ku afaana atya. Yoyo mukulu bye bigenda mu maaso nze wasoma nwe webale nnyo okubanga mutugobera.